Abenju yomugenzi Drisida na Maganda mama wa Ssekabaka Muteesa owookubiri benya miduru ikanisa ya Uganda okusamula ettakali yaabwe ne bamenya n'amayumba gaabwe ate oluvannyuma ne baliguza omugagga John Bosco Muwonge. Mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde mu maka ga Namasole, Sara Natole Makindye beewuunyizza okuba nti eby'okutunda ebyobugagga by'amasinzizo ebibadde ku Uganda Muslim Supreme Council ate biyingidde ne mu kanisa ya Uganda. Batubulidde nti kitaabwe Reverend Yonasani Kayizza ettaka eryogerebwako yalifuna okuva ku mukoddomi we Ssekabaka Daudi Chwa oluvannyuma lw'okuwasa bawalabe babiri omwali Drisira Namaganda ne maama wa Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri jjajja wa Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Teyakoma ku Irene Drisira Namaganda yeka. Mu nyumba ya Reverend Yonasani Kayizza yawasa y'abakyala babiri. Yawasa ne Miriam Nanyondo. Miriam Nanyondo namuzaalamu omulangira Luswata Daniel. Okusinzira ku lutaya Kayizi ngono muzzukulu wa Reverend Yonasani Kayizi ne wankubadde jjajjaabwe Yonasani Kayizi yali Reverend wano mu kisenyi ku muzaana zone teyalekawo kanisa kubanga yali mukyala we Drisira Namaganda maama wa Ssekabaka Muteesa owookubiri eyayita ab'ekkanisa ya Uganda okutandika okusabira awakaawe ng'akaddiye. Kwe kusaba bamuweereze omubulizi asomerenga makagi olwokuba nti jjajja wa Kabaka yali muntu wa kitiibwa era okusaba kwe kwawulirwa bamuwuliriza weewuunya awo tewabeerangawo Kayizi nga waali nti kyaki yaliwo kyaki tebeerangawo nga ne Kayizi waali. Luta yagambye nti kanisa ya Uganda yasamula ettakali yaabwe eriweza yiika 5 n'ekitundu ne baliguza omugagga John Bosco Muwonge n'atuuka n'okulizimbako ebizimbo okuli Gwanda Mall nga ne bannannyini ttaka tebeebuuziddwako. Yuzi mu COVID dasesi ennamirembe ng'ekulemberwamu Bishop Kizito Luwalira bajja ku ttaka mu kisenyi mu Muzaana Zone ne basenda amayumba gaffe ne bagobaganya abantu abali bakolera ku ttaka eryo nga tebategeezezza kintu kyonna nga tebatuliiridde nga tebalina na court order. Amayumba gonna bagakubye ku ttaka nga tutakyalina kye tumugera okuva ne tutandika genda tugenda twekubira enduulu tugende mu makooti tukole ki ne batuyita nga tugenda kuteesa kino kigenda kuggwa muleke bamenye ebiki ne tulooza tibagenda kumenya batuyite batuteese. Tuzze tuteesa n'abasajja abo batugenze waluwalira tugenze waani buli kimu tukikoze. Naye abantu abo baagaana okuwulira basembayo batugamba nti Kayazzaawo tewaali wawe waali wa Namirembe. Batubuulidde nti Sir Edward Muteesa owookubiri yali yayingira mu nsonga zino era n'alagira abakkanisa ya Uganda okwamuka ettaka lyabwe kyokka tekyakolebwa nga bwe yalagira. Uganda atandika okugenda ng'egazi ya ku ttaka lya Kayizi era wano we waava abakayizi okwemulugunya ffe nga twemulugunya nti ekkanisa etandise okuyita we yandikomye era ensonga zino zaatuuka ne wa Sir Edward Muteesa ng'omuzzukulu omukulu mu lujja lwaffe ate nga ye Kabaka eyaliwo ebiseera ebyo. Oluvannyuma kyakkaanyizibwa enjuyi zombi nti kyakye eve ku ttaka lya jjajja mu kisenyi jjajja wa Kabaka mu kisenyi edda e Makindye era ekkanisa ye Makindye eyitibwa St. Luke's Church oba ekkanisa ya Namasole. Bagamba nti Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri naye yalagira abasempeebwa and company advocates okutabaganya familia ya jjajjaabwe n'ekkanisa ya Uganda kyokka era nabyo tebyakolebwako. Kyetwogerako kiri mu buwandiike tewaliwo kyetwogera nga kyaswakaba otuyite tukunnyonnyola ensonga zino ffe tetulina nnyo kirala kye twagala enkulaakulana naffe tugyagala. Kati bawadde ekkanisa ya Uganda okutuusa nga ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'ekkumi n'ebiri omwaka guno nga bano baakusimula bajjajjaabwe abaaziikibwa ku kkanisa ya Uganda e Namirembe ng'akabonero akalaga nti baawukanye era nga baakutandikira ku Drisira Namaganda maama wa Ssekabaka Edward Muteesa baddeko jjajjaabwe Yonasani Kayizi n'abalala. Familia ya Yonasani Kayizi tugenda kuziikula abafu baffe abagalamidde ku luti ku lutikke Namirembe tugenda kubaziikulayo nga mu bano mwe muli ne Irene Drusira Namaganda maama wa Muteesa tumutwale ku butaka ekibuta mu Buddu kitaawe Reverend Yonasani Kayizi jagalamidde awe enkolagana yaffe ne kanisa ejja kubeera ng'ekomi.
Chokapa tutukiride saba wandisi wa kanisa ya Uganda atayagadde kulabikirwa kamera zaffe ategeezezza nti abenna mirembe be bavunaanyizibwa ku nsonga zino nga ye tazimanyiiko chokka n'ategeeza nti abenna mirembe bakyali mu kuteekateeka okutuuza omulabirizi Kanoni Banja. Tulinawo oyo Ketra Nasolo ye mukyala wa Reverend Yonasani Kaizi mama wa Drusira na Maganda mufuna bulungi. Tuinao neria Paulo, lwasa mpijia, neemwa nyina wa Drusila na Maganda.